ngati kwata kubisira ndagara kuti tochubere ngaturi kumwanjo okutasa okunyonyora okulambika okulagirira umma ya abasiraamu mu nsi yonna naddala mu Uganda kino kye kiriwo mbakakasa kyonna kyonna kinaabangawo nga kitukwatako ffenna ng'abasiraamu nga kino ekyaleero abayivu kye bagenda otunnyonnyola ffenna kitukwatako buli musiraamu yenna ali mu ggwanga wano kino kimukwatako n'olwoso eddoboozi limu naye nga bulijjo kiriza ffe tubeere abasaale bannaffe fonna batweyungeko tulyoke tutaasa obusiraamu buno olw'embeera zijja zibeerawo kino kigwawo kino ne kijja kiba kino kigenda ekyala kiyingirawo nga bwe muwulire mukutuba tuli mu kwegezesebwa ahasiba nnaasu ayitiraku ayakulu amanna wahum la yuftanun abantu balowooza kubajagamba nti basiraamu nga allah tabagezesezza kati atugezesa n'abayivu abagezaako obuyivu bwabwe neene waffe mu kulane nga bwe muwulidde nabwo mbu bateekeyo ekyabo naye ku mundi guno alhamdulillahi wazaaluna nti ono gwamulaba looya ono looya musiraamu era bwe ntakazindaalookenga nga muwe aba nnyonnyola eddala lineteeka erijja lino lino eryobusika lino waliwo eri eryokuwasa abakazi abandi mwakukwatamamatagamutya liri eryokuwasa omukazi atasukka kuumu musajja anaabiranga n'omukyala omu akuda marriage act byonna ebinajjanga ku luno tuli tayari n'abayivu baffe abagwa mu nsonga eyo fe baseeka banajjanga nga bagamba kulana eribwetu nga nabano tubajjayo balooya ewammwe mugamba mutya tugamba bwetu nedda mugambe nga kulana bwegamba yensonga lwaki nabayise mwebale bwejjajjaza mulooke wagaimanyi mulimuli bakozi mukola emirimu era mutudde kutuba naye nemukkiriza nemubeerawo njagala allah amalire ebizibu lyammwe nemmaali ateekema omukisa abawe emitima nga giringa ejjinja ku busiraamu kamuyite dokita sore muganda waffe ono ajja kukulira amanjage bulungi nnyo ne kikyali inshallah tumuulize bulungi bakaakuzimakugeza kuloa إن الحمد لله
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أوبيرو أبينا كما أنجميل مكويبزا روم كسبو تودي أكباكو كتتوسيري أبسلام أكبابو eriri mu parliament eriyobusikirwa nga sinatandika kambe yanjulire amanya bampita Mukasa Siraje Katantazi abawuliriza Kyabbasa oba owuliriza eddembe lyo ntera nnyo okulambulula ku byamateeka ekyo nga nkimaze olwaleero nzize mu kiti ekya Chief Executive Officer oba muyita omukungu ow'oku ntikko mu kibiina ekimanyiddwa nga Uganda Muslim Lawyers Association ky'ekibiina ekitaba bapulida abasiraamu mu Uganda. Tubaddeko n'ebye tukola emabegakaawo naye bwe twagenze okutunulamu ng'olutalo luno ensonga ezimu tuyinza obutasobola lulwana ffeka yadde nga tuli bakuliida abasiraamu. Twatuukiridde abakulembeze b'obusiraamu mu biwayi eby'enjawulo era Mukama waffe Amir ku lwokubiri olwa wiiki eno yennyini yatwaniriza ate n'atuwa n'omukisa guno okujja okubaako eminene ebisinga byali byetaaga okumalira mu ofiisi bye tutaanya naddala ku nsonga eno ey'obusikirwa. Ekyo nga nkimaze sizze wano kubawa birowoozo byange ng'omuntu n'enziza okubawa ebirowoozo nga bwe twandikkiriziganyizzaako mu kibiina nga tugoberera enzikiriza yaffe ey'obusiraamu n'okulungamizibwa kwa bakama baffe n'abakulembeze baffe mu ddiini. Era mu lubu lwe lumu tulina abantu ab'enjawulo abagenzi mu mizikiti egy'enjawulo. Olwaleero tubadde n'omuntu agenze Wandegeya, tulina omuntu agenze Ekibuli, na wano waliwo omuntu tulina agenze ku Afrikana. Era tubadde tukozesa obukulembeze obuli mu wansi w'enteekateeka ez'enjawulo okulaba nti obubaka buno butuuka eri abasiraamu. Nga mbimaze twagezezzaako okufunza ebikulu ebiri mu mbaga eryo ku mpapula bbiri naye nga twabaddeko mu parliament ku lunaku lwennyini lwe twakusinkana twaliko mu parliament nga tututte ebirowoozo by'abasiraamu wansi w'omukulembeze wa Uganda Muslim Supreme Council kuba be baawandikira ne bwe baabawandikira ate nabo ne batuwandikira nga balooya. Naye bwe twatuuka mu parliament ekimu ku bibuuzo ababaka bye baatubuuza nti ebirowoozo bino ebimuleese bya Old Kampala, bya Nakasero oba bya Kibuli. Era mu kubaddamu amangu twabagamba nti nedda birowoozo by'abasiraamu kubanga etteeka ku busikirwa lyalambikibwa dda mu Qur'an. Sirikola Uganda wokka ate terikola ku mulembe guno gwokka nerikola mu mawanga gonna era across all generations. Kati nsaba ebimu njala bivuunula naye ebimu binaaba binemeredde njala bisoma waawe ebiri ekiwandiiko kiri mu Luzungu. Ebirowoozo by'abasiraamu ku bbago ery'obusikirwa 2021 mu linnya lya Allah weeyisa ekingi ennyo omusaasizi ennyo omukaddima. Etteeka ery'obusikirwa 2021 likomyewo mu parliament oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okubanga yaligobye nga yagoba etteeka erya 2019 bwe yeesanga mulimu obuwaayiro bw'atakkiriziganya nabwo. Kanyumire ku katono awo mu 2019 era nalyo mu bantu abaagenda mu parliament ne tuwaayo ebirowoozo byaffe naye baalitwala ku plenary mu palamenti yawamu. Ezimu ku nnyingo enkulu ennyo ze twali tusabye basseemu baazisikamu.
Mungu bwa kole ebye jawulo bwe batwala ebbanga ew'omukulembeze oba mukulembeze alina okuteekako omukono gwe kye bayita assent okakasa nti ebbanga eryo lifuuka eki etteeka n'aligoba kati ate awo naffe we twafiiridde omukisa ne tuddayo naye bwe twazzeeyo twabagambye tukooye okujja wano ne tubawa ebirowoozo byaffe ne mubisuula mu dustbin. Nature of Islamic Succession Inheritance. Engeri obusikirwa gye bwalambikibwa mu busiraamu na sinagenda wala mujjukire nti nno mu suratu nisa sigenda kusoma aya Allah we yalambikira tugabana tutya kuba ziri aya satu kyewuunyisa ziri aya satu aya ekumi n'emu ey'ekumi n'ebbiri n'ey'ekikumi nsanvu mu mukaaga naye ate tafsiri akwata ku ngabanya eyo mugazi nnyo nti ebikkabo ebiwandiikiddwa ku ngabanya bisukka by'oyinza okusuubira mu bwongo obwo obwa bulijjo kuba n'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera yagamba nti mu erimu esinga okuba enzibu ate eyo awaggulu ennyo yeirimu ekwata kuki kubusika naye nga nze njagala kukozesa aya badde nsaba nam Allah agamba sigenda kusoma aya ekwata kugabanya naye ngenda kusoma aya ey'ekumi n'essatu era tutegeere lwaki Allah agamba audu billahi minashaitaani rajim tilka hududullah waman yuti llaha wa rasulahu yudkhilahu ljannat tajri min tahtiha alanhar khalidina fiha wa dhalika alfawzu alazim nagamba nti nno eyo yenkomo ebeteekeddwa Allah era abo abagondera Allah n'omubaka we ajja bayingiza mu jjana wansi waayo ewakulukutira emigga okubeeramu lubeerera n'olubeerera era obwo bwe buwanguzi obusinga okubeera obwa waggulu. Ensonga lwaki nsomye etteeka eryo nti Allah bwe yasooka n'alambika obusikirwa mu aya ey'ekumi n'emu n'ekumi n'ebbiri yalaga nti nno tulina okugonda shebusa akyogeddeko kakati wano ffe tugamba nti Islamic inheritance has been preordained by Allah kyobusikirwa Allah yabulambika dda era ffe tetulinaamu birowoozo byaffe era wanne tugamba nti tunuulira Quran aya ey'ekumi n'emu kumi n'abbiri kikumi nsanvu mukaaga era wetegereze ne hadithi ez'enjawulo ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yazirambika kiba kitegeeza nti obusikirwa mu busiraamu bwajjula ate bugazi tetwetaaga kubanga tukubaganyako ebirowoozo mu byo ani alina okusikirwa migabo ki buli omu gyafuna n'ebigenderako n'olw'ensonga eyo ebbago lino yadde laleeteddwa ffe ng'abasiraamu tugamba tuti constitutional guarantees semateeka ayina ebintu byeyatuwa nga naffe abasiraamu bitugasa mu nyinga ey'omusanvu mu semateeka kigamba Uganda shall not adopt a state religion ti Uganda tegenda kubeera na ddiini emanyiddwa mu butongole nti eddiini yaki yeggwanga mu ngeri y'emu akawaayiro ennyingo ya 29 akawaayiro namba emu olunyoro kya lugamba nti every person shall have the right of freedom to practice any religion and manifest such practice which shall include the right to belong to and participate in the practices of any religious body or organization in a manner consistent with the constitution nti buli muntu ajja kubeeranga n'eddembe okwetabanga mu ddiini ye gyawulira nti yekola ki yemukolera era n'okukola ebyo byennyini eddiini ye byeba ekoze ki yeebekkiriza okukola naye mu ngeri etetyoboola constitution okugeza toyinza kubeera mu ddiini n'ogamba nti eddiini eryaffe etukkiriza okusaddaaka abaana ekyo kiba kimenya ate ki
semateka na yenge dembe lyo kubanti no wecha ba mudini jyagala lili muchi musemateka enyinge ezingo okukulu olwalero jyagala tululeko enyinge 10:29 akawairo namba emu oluninyiridda lugamba judicial power of Uganda shall be exercised by the courts of judicature, which shall consist of such subordinate courts as Parliament may by law establish, including county courts, for marriage, divorce, inheritance of property, and guardianship, as may be prescribed by Parliament. Enyige yegamba, nti Uganda, abana asalanga okumisango, obelia judiciary, obulamuzi, okulamula, bijja kubeeranga mu makooti ag'enjawulo ne mu makooti gano munaabangamu ekkooti eyayitibwa Kazi Courts. Ne bwe baali bateeka akawaayiro ako baagamba nti Kazi Courts giyite kkooti y'obusiraamu bino bijja okulamulangako era ne babirambika. Mu byo baateekamu marriage, obufumbo, divorce, okwawukana, sitalaka kubaa mu busiraamu tusukka talaka tulina mu nekkulu. Na hivyo mne ni kuataka nukola chi nukua ukana uo mchala ya mrudomami uo mwami ya tala so mchala biona inheritance yu usika ne guardianship endela uwe mpuza ya wachi ya abana chibi intuwe vyo constitution ya vitu wa nti badia kusanga ukoti ezira mula mungeri inga uvisidamu jebukola chi jebula gira echu chini musemateka. Atembo osoma semateka, eteka eriyokuntiko mu Uganda ni semateka. Atete liyo nyingo, eri waguluwa nyingo ndala, wabula buli nyingo, eina obuzito bw'emunge nyingechi endala. Nogo ensonga efe nga abasiraamu, abageze mu Parliament, nga baloya, twagambye nti nno mwokubanga mulese eteeka lino. Mubanga abagamba nti nno ennyingo eri mu Constitution ebeere ng'ekola ki? Efa. Njagala okubajjukiza nti Constitution eno yabagibwa mu mwaka 1995. Gye myaka 2026 n'olwaleero. Naye mukyanga basamu nkola Constitution eno. Ekigambo ky'okubanga babaga etteeka erisaawo kkooti ez'obusiraamu kikyagaanye era tukipushinze naye tekinnabakola ki? Kuguka. N'olw'ensonga eyo, lwaki ekintu kino kikulu? Mu 2006 abaaliwo, 2008 waliwo etteeka eryaleetebwa erimanyiddwa nga domestic la hawla wala quwwata illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu domestic relations bill. Nti lyali likwata ku neeyisa mu maka. Etteeka eryo lyalimu obuwayiro obwaligumiranga bungi era ku luno obutafaanaganako ng'emabega amadiini gonna geegattira wamu etteeka ne bakola ki? Ne baligoba. Naye mu 2007 baawandikira Uganda Muslim Supreme Council kuba Uganda Muslim Supreme Council mu mateeka yemanyiddwa nga ekibiina ekirina okukwatagana n'ensonga zaaki z'obusiraamu. Bwe twali wa Amiru Juzi twamugamba nti ffe byaffe nga balooya tetugenda kuyingira mu nkaayana zammwe zino ani yaani. Naye wabaawo ensonga ng'ekwata ku basiraamu bonna eyo tubadde tusaba tukole ki? Tujyegattirekera. Amiru n'agamba nti nze jja okubeera omuki omusaale ku yo. Kati amadiini gonna geegatta etteeka eryo ne babeera nga bali shelvinga ne baliteeka mu kasero era paka tebalizzanga. Kakati Administration of Muslim Personal Law Bill mu nteekateeka eyo wateekebwawo akakiiko kayite Technical Committee ne kabaga etteeka eryali kisobozesa okussa mu nkola semateeka mu nnyingo 1029 akawaayiro namba emu olunnya olwadda kye kaali kagamba ekya Kazi Courts. Bwe twatwala ebirowoozo ebyo mu Parliament process eneebeeranga eddobonkanyizibwa era Attorney General naye najja ne bill gye bayita the Kazi Courts Bill mu 2009 era nayo neekola ki? Neefiiraawo. Ffe tugamba nti okujjawo gavumenti
erekeredda esuddo ovunaanyizibwa bwayo kw'ekyo kye yasuubiza mu ssemateeka balina obuvunaanyizibwa okukakasa nti nno kadhi courts courts z'obusiraamu zikola ki ziteekebwa mu nkola ebyo bijja kuba nga bitutaasa ku bino kubanga obusikirwa kye kimu ku bintu ssemateeka bwe yagamba nti bujja kubeera wansi wa kadhi courts gen observations erisinga obukulu mu bago lino etteeka lino likubaganira ddala n'ennyingo 129 olunyiriri of the constitution bwe liba nga litwaliddwa nga bwe liri ffe ng'abasiraamu bajja kuba nga abakoze eki abatulinyiddeko eddembe lyaffe ery'okuba nti nno tutambuza obusiraamu bwaffe ng'eddiini yaffe bwekola ki bwerambika ate nga ddembe lyaffe lyaweebwange erituweebwa constitution ekyokubiri ensonga zonna ezikwatagana n'okusika ng'omuntu teyaleka kiraamu mujjukire omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti tekyandibadde kirungi eri omukkiriza okubanga alina ebintu byonna ebigabwa okusula nga takoze eki nga talaamye naye ate era kyabukakafu nti bangi mu bantu baffe siba abamu tebamanyi kuwandiika abalala batya ne weesanga nti abasiraamu bangi bafa nga tebalina biki biraamo naffe tugamba nti ne bwofa nga tewali kakiraamo obusiraamu bwe bwakola ki bwalamula dda era tugamba bugambye obusiraamu ku nsonga eyo bukola ki bugamba butya mujjukire allah yatugamba mu quran nti idkhulu fi silimi kaafa nti bwe mba muyingidde obusiraamu toteekayo kono ate jjo n'omukola ki n'omuleka ebbali kati tulina kukola ki kuyingirira ddala seeka sirimu walimu naye nange mbeerako kabalaza ka sheikh bosa ne mbaako byenkola ki byenjiga namu ebbago lino litunuulidde nnyo obufumbo obw'omuntu awasizza omukyala omu naye fe abasiraamu tuwasa abakyala abasooka mu ki muumu okugeza obusiraamu bwe bwali bulambika omugabo gw'omukyala ogwabakyala ate kino seeka abakyala yadde wano babayita bakangalasi abenakasero wano naye seeka wekituuka ku busika naye bakangalasi abakyala ebiso bikola ki bivaayo bagamba ebyo tokola ki totuleetera ekigambo ky'obusika bannaye kikaawo okugeza omutemu wa allah gwe yagerekera abakyala gumanyiddwa oba muli basatu oba muli bana oba oli omu omutemwa gwakola ki gwasalwako dda era seeka akyogedde tunagamba ekitu kimu kya munaana singa ababeerawo abaki abaana kati bw'oba olina miliyoni 12 kitegeeza nti kimu kya munaana mugenda kufunako kimu kyakubiri zibeera 6 kimu kyakuna njagala batwala mpola tusobole okukkiriziganya ku ssente ezo kimu kyakubiri zibeera miliyoni 6 kimu kyakuna zibeera miliyoni 3 kimu kya munaana zibeera miliyoni 15 kakati abakyala bwe babanga bali basatu bonna bagabanyizibwa kyenkanyi ze miliyoni 3.5 abakyala bameka ne bwabanga ono owokusatu bamuwasizza ggulo limu ne bwabanga gwe yakulembera omaze mu bufumbo emyaka 47 haji n'akola ki mwenna mufuna kyenkanyi okwo kwe kulamula kwaki kyenvudde mbazaayo ne mbagamba nti nno aya 13 allah atugamba ezo zensalosalo zaani za allah ate bonna osoma ennyo baseeka bano nga batalambulidde ojja kulaba ne allah bwe yatuwooninga abantu abaawukana ku ki ku ekyo kaakati etteeka lino litunuulidde nnyo abalina omukyalo omu naye ate ffe tulina abakyalo olumu abasukka mu ki muomu kati liba terikoze eki kati ebyo byokka tusobola bimaliriza nga tuzze eno mu kooti ezaffe ezaaki ez'obusiraamu ne zibeera nga ziramula ate mwana wattu ekyewunyisa abakyala bagenda ne balowooza nti n'omwami yalina okufa ye n'akola ki n'agabana naye ate obusiraamu bwalambulula even before the western world nga bannaffe bano abalowooza nti bo bakulaakula nnyo nga tebannaba kubaga mateeka
gabwe nkanya obusiramu bwali bwala mulada miaka 1443 nti bagenzo okuleta equality obwenkanya tebunaba nakumala miaka 10 naye ate baagadde nnyo okulaga nti bo be balwanirira eddembe ly'abakyalo okusinga ki n'ekisaba nnyinaffe abali mu kateni eyo okubanga mukozesebwa abantu ababalaga nti babalwanirira okuyimirizaawo eddembe lyammwe naye ng'ate bamenyawo ki eddiini yammwe. Ekyokuna, ebbago lino singa liyisibwa ligamba nti omukyala abadde mu maka n'abaana abali wansi w'emyaka 18 bo bajja kubanga bafuna kineneko okusinga abatali naye ng'ate obusiraamu bwo bwagamba oba olina emyaka 7 oba olina olunaku lumu bwe kituuka kugabanya abaana bonna bafuna ki obusiraamu tebulimu busika ne bwabeera muki mu lubuto awo amasala ago yebakusinga okugamanya saagala bigendamu ffe ebyaffe birala nnyo. Legislative best practices of Muslim personal law in other Commonwealth countries tetugamba nti lwaki gavumenti tetunulako mu mawanga amalala na biki bye bakoze okulaba nti nno ng'abasiraamu batuyamba okugeza ensi nga Nigeria ettundutundu eryamambuka abasingayo basiraamu era yeriba yeri states mwemuli ebibuga ebyabasiraamu Kano state n'ebirala bwe bityo naye ate eno wansi waliyo baki bakristaayo kati bo mu mateeka gaabwe bassaamu obuwayiro obugamba nti wezinaakwatanga ku nsonga zino olw'okuba z'abasiraamu banaalamuzanga ki ddiini yaabwe. Malaysia gye kiri, Sri Lanka gye kiri, na wano kulira ne Kenya bwe kiri. Ffe tusaba gavumenti nti etunuulire amawanga ago balabe engeri gye bayinza okuddira ebbago lino lye baleese bakwataganye kubanga mu Uganda abasiraamu tulimu kumpi ebitundu 15 ku buli 10 eyo namba ki nene nnyo era teyinza kukola ki kusuulibwa. Bino bye tusaba oba bye recommendations bye tulungamyamu. The challenge of Uganda as a nation is to build unity in diversity rather than trying to engineer superficial legal uniformity. Muslims' major objection to this bill is to include a provision to the effect that it would not apply to Muslims who shall be governed by Islamic law and inheritance. Fetugamba, nti okusomezebwa kw'eggwanga lino kwe kubanga tuzimba eggwanga eryawamu yadde tulina enjawukana zaffe okusinga okubanga batukakako etteeka erituteeka mu kasero ke kamu. Abasiraamu ekisinga okutuluma kubanga procedure otandika otya omusango ogenda otya mu kkooti ebyo tetulinaako buzibu tusobola okugenda mu kkooti ezo naye we walaawo ebikwata ku gaba ebyalambikibwa ekyo batukkirize ffe tukole ki tugobere kati nga tusaba nti muteeka bateekemu nti we binaakwatagananga mu busikirwa obw'abasiraamu ffe tteeka eryo terikola ki kubanga mulimu akawale kankwe ekyokulabirako baleese buli lwe baleese emabega eri liri nalyo libadde n'obuzibu bwalyo lye baagala okugyawo naye tekikwewuunyisa nti waliwo omusango baguyita Law and Women Advocacy in Uganda versus Attorney General, Law versus Attorney General. Musango ogwo ekibiina ekyaleetanga kiwakanya akawaayiro namba 3 akaali kagaba ebintu nga omukyala kamuwa kitono okusinga omuki Constitutional Court n'egamba nti akawaayiro ako kaali kamenya ki semateeka naye bukyanga basala omusango ogwo gwakayita emyaka 16 naye ate tubadde tukola ki tutambula kati kisoboka okubanga muteeka mwaka wayo mugamba nti wekinaatuukanga ku kino bano tebaakolenga ki ate si kipya kuba tulina kye tuyita divorce the Marriage and Divorce Act of Mohammedans nti etteeka ery'obufumbo n'okwawukana okw'abasiraamu batuyita ba Mohammedans nga bwemulaba we bayita Christians nti abagobera Muhammad naye ate ffe tetugobera ki Muhammad ne bwe batyo baalikola ki naye mu tteeka eryo bali ali era likwata kufa abasiraamu baateekamu akawaayiro ne bagamba nti the Marriage Act, the Divorce Act
and the marriage and divorce of customary marriages terijja kwata ngakubachi kubasilamu fetujja kubanga tukola kitu ko salino so mungeri yemu za government singa na fe muteka lino kuba kitufu kiri kishebo saliyogeddeko ngagamba tino parliament amateka tegatuwata kugatuwata ko fe kitu inokola kukakasa nti dembe lya fe nalyo likola ki lizigizibwamu ekyokubiri. The government of Uganda should fulfill its constitutional mandate by enacting relevant laws to operationalize Article 129.1d of the Constitution. The government ekozese obuvunaanyizibwa bwayo okulaba ng'ennyingo ekikumi abiri mu mwenda olunyiriri 129.1d eyiteekawo kooti zino ez'obusiraamu babisa mu nkola kuba bwe banaateekawo kooti z'obusiraamu ffe tujja kuba tuvudde mu lino ne tubeera nga tukola ki tulina etteeka erikola ki eritufuga ekisembayo. The recommendations of Uganda Law Reform Commission on having a separate legal regime for Muslims' inheritance should be implemented in order to protect rights of beneficiaries under Islamic law of inheritance. Waluchi baita Uganda Law Commission bwe yali enoonya ebirowoozo yagamba nti nedda banabasiraamu bamayina ekyabwe kyaki ekyenjawulo n'omweso n'olwekyo tuteekewo enkola ng'abasiraamu bo basobola okubeera n'etteeka eribafuga ku by'obusikirwa naye nga bwe nabagambye nti ennyingo eyo yatuwa ebintu bina ate bw'ogenda okubitunuulira bwe busiraamu mulimu ki obufumbo omubaka yatugamba ati omuntu bw'awasa kibeera kitundu ki ku ddiini ye mulimu okwawukana era bw'ogenda okusoma Quran ojja kulaba nti Allah bwe yali ayogera kukwawukana okumanya Allah yagenda wala yatuuka n'otugamba nti mubeere nabo mu bulungi era mwawukana erabo muki mu busiraamu olaba bw'oba omukyala talaka toyinza mugamba nti nkutalase gumu nkutalase ebiri nkutalase esatu yadde nga waliwo school of thought oba amasala agagamba nti n'ekyo kikkirizibwa naddala mu bashiya naye ffe ba ahlu sunna waljamaa ebyaffe toyinza muwa talaka za mirundi emeka bw'omuwa talaka obusiraamu bugamba tomugobana mu buli musula mwembi naye bw'obanga ogumidde eddala ng'ekigambo kyokikakasizza bugamba ntitukuwadde emyezi emeka esatu nga musula naye nowulira ng'oli ku muliro guli gwennyini n'akusemberera bw'oti naye n'oguma n'ogamba ono omukoze ki bwekiggwako obusiraamu bugamba akoze ki afulume naye bw'olemererwa bw'olemererwa ng'ekyo kikaluubiridde n'ogendayo oko nga talaka ekola ki esooka nga bugamba kakati osigazza mmeka kyova olaba nti nno talaka temulina zisangiramu abasa naddala abavubuka mugenda ne munyiiga omukyala n'agambako ekigambo kimu n'omugamba nze nja kukutalaka mutinyi Allah kubanga oyinza okwogera ekigambo ate nekikola ki kakati n'omuwo talaka ey'okubiri bwayekunyiiza ogwokubiri n'omuwo ey'okubiri era nga mugamba abeerewo emyezi emeka kati awo olina bwalambikawo mbulirayo eddiini endala emu erambika okutuukaawo naye ate wekyatuuka ku mukyala ye ne bugamba tewetaaga kukola ki kulinda zayama aleke bw'omala okugazzaayo okole ki naye ate era ne buteekawo system tomala gagamba nze nkuwadde amahale gukuleeta abaki abajulizi saagala genda eyo naye njagadde bbawa nti nno olw'okubanga system y'obusiraamu olwedde weeri tetwetaaga nnyo bantu kutuula tubagira timujja kukola bwe muti oba bwe muti ensonga kitwazize gye muli omubaka agundi Quran atugamba Allah subhanahu wataala nti alyastawi alladhina yalamuuna walladhina la yalamuuna nti benkanankana abo abamanyi n'abatamanyi ekimu ku bizibu kye tulina ng'abasiraamu kwe kubanga twogera ku bintu nga tetubimanyi kiwanvu kikola ki kibikwatako kati ngaffe ba Uganda Muslim Lawyers Association tulina by the way muyinza okuba mbadde temukimanyi naye tulina bakulida abasiraamu abasukka mu 700 ekibiina kyaffe kinene naye twagambye nti ebintu by'okuba nti no tutunuulira abantu baffe ng'ate ffe naffe mukama yatusitulako katono eddaala mu by'amateeka yadde tumanyi nnyo ga shariya naye ate ennaku zino omukama wange tuyina bannaffe nga bo basoma shariya law
ate ne basoma ne secular law nti asobola okusaanisa amagulu gombi ate n'omutwe n'akola ki n'ateeba kaakati ssebo obukugu obwo nabo tuyina era ne director of dawa bamuyita Sheikh Usama Semufu Sebo munnabiraali ate era munnamadiina yaddenga ki kaakati n'oludda olwo nalutandisa okugenda nga tukola ki so tugenda kukola campaign eno mu miziki gy'enjawulo okulaba nti tubuulira ku bantu baffe naddala ku nsonga zonna ezikwata ku busiraamu nga zirimu element oba akayingo akekwasa ku ki ku busiraamu ne ku mateeka nga bwe galambiddwa mu ggwanga lyange sebamii ntwala omukisa guno kwebaza otuwa omukisa guno natumiddwa ebigambo bino si byange ensobi z'enkoze zo zange naye nga obubaka bwebwo tubasaba bw'oba oyogera ku tteeka lino bwe tuusaayo ogambe nti nze siina naddala eri abakyala kubanga bakosezza nnyo nti nze siina buzibu okubanga obusiraamu bukola ki bunnamula kuba nnina ennamula eyange eyaki temukaayana nnyo tteeka litunyigiriza naffe eggwanga lyaffe ebyo biyinza obutakola ki obutatugasa naye ffe tusabe nti nno ffe ng'abasiraamu batuwa omukisa kubanga twagala tubeere nga tulamulwa ennamulwa allah gye yakola ki gye yateekateeka barakallahu fiikum wajazakumullahu khair subhanakallahumma bihamdik eyo yange ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka waatubu ilaik badde nsaba nyinza obutatwala bibuuzo kuba nina ate olukiiko olulala munte barakallahu fiikum ekisooka kyabina abasinga nakunaku olwokubiri era basuubiza nti bagenda kujja tukwebaza okubeera nti mutuukiriza kyamukisa mu bintu olwali tugenda kufuna bibuuzo abasiraamu era abasiraamu kyenjagala okubategeeza nti ebizibu ebikibimulira byonna ebikwatagana ku mateeka bana tumaze okufuna omukutu obutuyambako tukozese bannamateeka bano tugenda kussaawo ne desiki namba ng'ekwatagana ku bantu abalina ensonga ezikwatagana ku byamateeka ndooza tubasukumi nga butereevu balina legal department banatabakeza probono services siwe kiri probono services be bantu nga talina mulungi ensimbi zisasula looya kubeera nti amuyamba okumurepresentinga mu kooti so services zonna zonna zikola ki gyeziri era mbasuubiza nti insha allah tugenda kubanga tukwatagana okulaba nti abasiraamu bayambibwa barakallahu fiikum jazakumullahu khaira njagala okwebaza nate era otuuse obubaka bwaffe mu ba uganda muslim lawyers association titusiimye nnyo era abasiraamu bano basanyufu nnyo olwokubeera nti muzene nebabangula ffe nga jamuyade salafiya nga bwe tweyama era tugezezaako olwaleero khutuba zonna masajiri ziba nezogera ku nsonga yeemu era tusuubiza okukwatagana nammwe ku nsonga eno okuba nti etteeka lino tulwalira wamu okuba nti literezebwa barakallahu fiikum jazakumullahu khaira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu